mazima n'okusingira ddala munnayuganda okuvaayo ne yeesimbawo abangaziza ogwannaggomola era bafuba nnyo nnyo okumunyigiriza n'okusindika obubaka eri abo bonnabona abaagala okwesimbawo okugezaako batiisatiisa obuteesimba ku Museveni. Mwenamwalaba emmotoka zange bbiri Toyota Tundra ne Toyota Land Cruiser nga mpya baziwamba mu Arua paka kati bakyaziganidde. Ebintu bingi bye bawambira mu computers n'amasimu tebabitudizanga. Eky'emmotoka yaffe empya eri bulletproof twagiyingiza mu mateeka ne bagiclearinga mu mateeka, bagitwala ku Interpol ne bagyekebejja, ne bagitwala ku Uganda Revenue Authority ne bagyekebejja, ne tusasula omusolo gwonna gwonna. Naye omusolo ogwo twali tugusasula nga teri mmanya gange, yali munnayuganda mulala. Kyova olaba ye yayisibwa ng'omuntu. Naye okuva emmotoka eyo bwe yadda mu mannya ga Kyagulanyi, mulabye ng'ebitongole byonna byonna bwe bikozesebwa, Uganda Revenue Authority bwekozesebwa, kati baagambye nnina okusasula emitwalo 16 miliyoni zisukka mu 300, in fact zikunukkiriza mu 14. Of course ekyo kikyamu. Of course bakikola mu bumenyi bw'amateeka. Of course bakikola kunyigiriza na kunnafuya na kugezaako kukanga abantu abalala bonna bonna babalage nti ye Museveni Katonda teyeesimbibwako era bw'omwesimbako bakozesa bakolako ebikolobero. Njagala ekyo nno bannayuganda kitulage bulazi ng'ebitongole byonna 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 Museveni yabiwamba. Si kooti ya Uganda, si polisi, si maje, si Bank of Uganda, si kitongole kisoloza misolo kya Uganda Revenue Authority, si ZTV, si UCC, ne walala wona wona. N'ebyo nze tebintiisa ng'omuntu. Nze ndi mugumu kuba manyi siri mmenyi w'amateeka. Museveni ye mmenyi w'amateeka. Manyi nti buli kimu kye nkola nkikola mu butuufu. Manyi nti emmotoka abannayuganda baagingulira mu mutima mulungi. Nagisasulira omusolo yayingira wano mu bulungi. Naye bagezaako okunyigiriza okulaba nga bannafuya, naye ate we bakoma okunyigiriza ate gye nkoma okufuna law era Museveni lazima ajja genda. Akasembayo, wabo bannayuganda abasabye omukisa obakkiriza ensimbi ezo bazisonde. Ensonga eyo tetunnagikanyaako kyayogera ne bannange. In fact bansindikiddeko ka message, waliwo omuntu eyakoze ebintu ebiri fake n'akola tweet n'ateekako essimu nti twasabye abantu batukunganyize sente. Ekyo kya bulimba, ekyo tetunakikolako. Era njagala okujjukiza bannayuganda nti struggle eno ffe tulwana kwejja mu busibe, tulwana kutaasa bannayuganda. Naye kyanaku nti ate waliwo abagikozesa okufera bannayuganda okubajja mu sente. Ekyo kikulaga n'obuntu bulamu bwe bwononese wakati wa Museveni, kikulaga obwavu obuli mu bantu. Tugenda kutuula ne bakulembeze bannange ne bannange tusalewo kiki ekigenda okuddako. Ndowooza mubulidde bulungi. Honorable Kyagulanyi nga agenda kibadde simple nnyo, emmotoka agyogeddeko kali brief. Tulinde ebiva ku owaani, tulinde ebiva owa spokesperson. Tugenda linde ebiva kwa spokesperson soon, babadde mu meeting. We are waiting for spokesperson soon. Ekituufu walwana. Bannange, president ndowooza mulidde kyayogedde, emmotoka Tundra, Toyota, Land Cruiser, Toyota byonna. Naye mane mwebale kubeerako, kyenina okukola tugenda kuwaliyo press ya dakiika nga ana. Kyembadde nsaba mube tugenda kuddamu tusharinge, tugenda kuddamu tusharinge soon as possible because kirabika twagala basazeewo if waani owa speaker, who is the speaker. Baba wagira. Sasa je nega bwe tikola nga bwe tikwa ezenako ennumye nesibulukuka ngesibulukaka obosi dam.
Kakati mmotoke eno bwe yakyusibwa amannya n'edda mu mannya ga kyagulanyi Ssentamu Robert. Kakati olutalo ne lutandika. Kakati awo Museveni ng'agezaako kulwana entalo ze. Ng'akozesa institutions zino, kakati ne twebuuza, bwe yagenda mu Interpol, bwe yagenda mu Forensics Department eya poliisi, abasirikale n'apoliisi ne bakebera na ki? Tebaalaba nti ebulletproof, kuba sibaalaba nga bulletproof buli kimu kiraga ne bakiryabinga. Naye kakati kino bakikola okugezaako okunyigiriza wuno bwe kyagulanyi. Nga mu Museveni akozesa institutions zino okulwana entalo ze, kubanga bayo RA, baba gobye era baba batadde ko akazitaabantu abo, abakirya binga. Ate nga bo bali bakola mulimu gwabwe, nti oli wa Interpol okoze omulimu gwo, oli
tugenda kulemera ku pako kulabanga mu Museveni leba ne bavudde muyira tweleze gwanga lya fe institutions is ole ngabo kino okubeera so kusonga emoto keno of course bwo buchagulanya agenda kuwaya muko ne baloya be kulaba chi ekidako ku nsonga eno kubanga yes URA ne police na maje bakoze kubana of course ne government ne bakola kye bakoze so akati agenda kuwaya muko ne baloya balabe Ezukanya yemi n'otongole kya Uganda Revenue Authority. Robanga bakebere moto ku mulundi ogwasooka. Atene bakomawo ne bagamba nti naye twategera nti emoto kodini eri hamad. Ezukanya yemi n'omu UAA. Kiteekawo ekitongole kino. Nekyo of course balimba. Ate naye batubalemu ku magezi. Anayiganda babalemu ku magezi. Toyinza gamba nti emotoka ogitutte ku Interpol. Ne bagikebera abapolisi n'abasirikale. Kose balangeli amadi ne bajipili abizi ne bajitwala ku forensics department eya police ne kebelewa ne bajikebele obulungi ne balabo kose ni amadi ne bajipili abizi kama bakiliya bingi ndala kwani mutuka ya unu buchakula nsi ye sose kubirangeli amadi wano mu Uganda jizili bazikiliya bingi ila bakoze chechimu ila ne bajiweleza echa jitwaza by the way ku Interpol ne forensics department kuba sibuli motoka ejja mu gwanga ti bajitwala ku Interpol bajitwala ku forensics department ya police. Namu tukabuga ingira of course you are in kakwasaganya. Neno bajitwala yo kubanga ya ine echenja olo ndi eli amad bulletproof. Na ye of course ngatibali na buzibu ne bakiliringa kabwe kino kubera kubanga yali manya malala ne kati bibala abantu amanya. Atika akati kya kyuse ya chagulanyi ja kuno chagulanyi ono kino kumunyigiriza. Kye kirimo. Sobe ko sondezi batwa. Unakuluwa lero, tuzemo kusinka na parliamentary caucus yafe. Ebyo kuwaya muko, byo biyitirifu. Tuno kwete kateka, tuwali ku retreat, musidi kari tuwali mwe jinja. Na tuwaya muko msongeze nja ulo. Ilo kutiko nekuteke wawo. Unakuluwa lera kachifu kabade katuwa update, select committee. Ketuwa teka wo, tuwa de update. Ila, tuchata mbuze nsonga eze nja ulo. Kazi wezo wa speaker, deputy speaker, nebila. So, tuchata mbuzi nsonga zinu. Nuku waya muku nsonga indala. Parliamentary caucus ya fe, esinka na bulivanyi mbalwa na kweziwe lako. Nitu waya muku. Ngaba kulembeze, nuku wete kateka. Kulaba anti parliament, tujikoze sa nga front ya struggle. Tujikoze sa okugata ku struggle. Ntisi just kubeda na bife vya fe. Tukakati senyo nifuso mbaka, uwandaka westi chutilunji na ye. Yanino kutisee chifetu. Okukuse nsonga sema songu. Kulaba jegwanga ya fe. Diva muwambi. Jine muwadanku nyingi ya Richard Dondo Isti. Disi mubaka just mubaka. Haa. Muluanyi mu struggle. Elanti kakati parliament yeyo. Aino jikoze sanga war front. Struggle front. Mulutabalo nifurimu. Ila nabu kule mbizeba papala. Lama district ya person ziva. Mayor ya kansala. Kitu zetu wabulida. Jechifetu. Tuchikoze sanga gwe just gwe. Nga gwe. Chikoze so kulaba ndi struggle enganyu wamu kulaba nti tufune nchuka chuka mkwanga so nebyo nebi nara kukwati kwa ya muko kuna lebo kuyumbati mwagiri kiganya wano kukwati kwa ejo kusala amadezi ndi abaka nandi abaka alizwa mkosi kungeri kwa kukwati kwa kukwati kwa kukwati kwa kukwati of course yuna tuyogera ko ere nsonge yuna yuzenga tuyogera ko ababaka abo specifically abantu wali wa mkoti zinga kubani midi zabu ya kulaba antipaloya wa mwasakanyi songa zio ila petition zizate kibwayo responses zisinga zona ziwandi kituwa paloya avenja ulo so jona vina tukiko vedida kulaba antipi ya petition ade so walo hito proposition nsongeyo wepi nsongeyo na yote tunaji kwa sakanya wanga nga wendero baga manji tukola prioritization tulaba nti kakati kiche kyenkizo tulina okuwaya muko kati ketulaba nti ensonga eyo si ya nkizo kaseera kano nenkizo kati nga bwogambye abaka baffe abatwalibwa mu kkooti nebino ebirala ensonga zoba speakership naki abagala ebifo bwebityo erina okusingira ddala ebifo bino bitwafuna tubikozesa tutya okulaba nti tukusa struggle yaffe eno tufune obwenkanya ne kulembeze obujja ogendo twala egwanga lya fe mu maaso so ne tukyaliko ebirala byonna bitanayogerako tulaba nti tebinnatuuka ku levu yenkiza ennyo okulaba nti
byogera ko kaka ensonga yokubanga tebunatuuka kukyali devil position kitulowooza ekisente ekibiina kikyali nesuubi kyagulanyi sente amulubati agenda kulayira mubeere nga mwemuli mu gavumenti okusookera ddala of course mu parliament opposition okutwalira awamu abanankyukakyuka batugere bwejo okutwalira awamu enamba eziri mu parliament ntono kwezo NRA byaliwo byali biyitirivu naye nga eyonayitu iro gikozesa nga front nga platform nga banankyukakyuka mwaye Museveni ye yayolesa obudi obwenkukunala nabba akalulu ka Kyagulanyi akalulu k'Abannayuganda era ensonga eyo nga bwe tuzze tubagamba yo tennaggwa tugenda kulemerako paka nti naffe abafuusa ababaka gyolumala okulayira wali ifa tetunalayira naye kyetuliko gyolumala okulayira wali ntandikirawo okulaba nti naye efuga bbiriro lye tulina efuga eryannakyemalira tuligoba tutya efuga eribba obuntu bwabannayuganda obuwanguzi bwabannayuganda tulifulumya tutya so okulaba nti tukozesa front eyo in that quest ekisembayo kiri nti waliwo bannakibiina kya National Unity Platform abawangula oba MP owa kansala nga baloopa ebibiina ebirala nga NRM FDC mulina emisango emeka egyo nga NUP ye yaloopa ebibiina ebirala well tulina ne bannaffe abalina emisango actually ng'olabira ddala guno omusango guno wasimba era nabo tugezaako ng'ekibiina okwatagana nabo tulina for example omusango gwe Kayunga n'emityana eyo wali omulala n'emirala egiwerawerako tekuba kansala no munnange egiri so tukwatagana ne bannaffe bano ne tuwayamuko ne tulaba nti kakati bitambula bitya mulina balooya batuuseewa okulaba nti obuwanguzi bwaffe nabwo obuvaayo buli ngeri yona mwagala ingirisi ne government yete bakuta emoto kashiri kiriati akiri alingibwa era mwami Kyagulanyi alina mateka URA ne bitongole bidala biri mu kozesebwa okudivert gavumenti no creating our scene emoto kati akiri alingibwa bino bateekawo nti misolo nti biki propaganda wa regime propaganda wa regime ogezako kusiga erinnya mbi NUP naye bannayuganda amaaso gaabwe galaba era badde era ngaini UP nara president wafe buli kyafuna akyanjula mu lwatu kuba kino kyajjanga kirabo tekisoma kubanga te problem yaddala olwokuba kati kiri mannyage naye bwetyo regime weoperatinga kumya bannayuganda nti okwasesinga nti oli akwaddeko emisolo kitegeeza nti kyekyekomeredde amateeka gatukkiriza okuwakanya emisango okukola apiiru ku assessment yonna nga ya misolo era sekunyaku bannayuganda nti tekiri automatic nti URA bwegamba nti mpa bitaano mpa biliyoni mpa akawumbi nti olwoba ogenda kusasula amateeka gatukkiriza okwapiiringa n'okukyalenjinga emisolo egiba gigerekebwa ebeere kitongole kya local government oba URA esibe benkomeredde kitwagala oba approving and oba disproving nti ly'eggwanga lya bannansi ate nga tulwanyira enfuga ey'amateeka well balina right okukola assessment zaabwe nga bwe bazaagadde naye naffe tulina right ne mwami Kyagulanyi abeera ne right okuwakanya assessment ekolebwa politically ekolebwa mu kunyigiriza oba ekolebwa ng'abakozesa abakozese not an assessment eyamateeka assessment entuufu yeyakolebwa originally era n'esasulwa nedala ezijjako respondoninga bitongole bya gavumenti ekozesebwa
atebili azamanye banda Uganda rendoza za wezebya bufuzi so kino chi egenda kuba example tandikibwako kuti simuli akozesebwa tianda tuna mukiriza akozesebwa so I believe engagement is that that dadala as a president the legal team zija kuba byebo ku byensubira kwekuwa kanya assessment kubanga siku sasula kusasuzi kubanga botuga abantu bwe kyabasesinga tugende necho enja bajja kujja bangambe kati property tax hawa no katujongeza enja bajja ka democracy afuna zili wezi ti because maybe kwa politically this is not it's no longer the law it is now politics so we chiba ti chini political but we na ku insistinga ku rule of law mvuke ya mateka tobedi upindo gamba kati figa ifuse bweti ene moto kati chuse tena ke yongeddeko the same ka eyajja nga bachi ali soba ye same ka ile kona shi ile diwo but that is normal. Petro was at Chisora Tuja Kumurama. It is big diversionary. Mukasera got Chavanja political victory. Bale session on a diversion. To focusing for Motor Kanoko defending, not keeping Anga Burkasera, NUP, Mamisha, people power now, Gizimona, Tubamukwe was Zako, Tubamuku defending a position that we know. That is a strategy in Yavakosa. But we won't be diverted. Tujashi defending according to Mateka, that is Gareka to Gena Maso, Kumurama. Kati bale me kuundisa bana Uganda that's being diversionary. Bana Uganda bashimaye kufuna motoka. The last thing chofuna ye number plate yachi ye motoka. Imboka shitufu ya fulumi na manyaga ya yingira ne fulumi manyaga mutumulala ne bajikola transfer oba transfer. Urada manyaga chagura.